Yesu katugenda maso katono nyo katusoka tulengerekana kalango katono eno neyo yino Watu Family Network Film Production namukanda wa bakuletedde abazanyi bo mu filimu yaabwe y'omulembe ina akireta katata ekyapa kyafuuse ekyapa kyetaagisaamu obuyambi bw'ejjembe afazalisaawo ekitambo ekyapa kiriwa ekyapa we baali bakitereka kyaggiddwawo ani yatuta ekyapa tulengera kala katono nnyo ekyapa kyabuze naye ng'ani abanja bamuyita Narutaya Latifa tukyalengera kala katono nnyo abantu batunulanga okwembaga ng'ategedde kyabala kigenda kuyitamu Mwanje Stephen akabanana eno bagiyita Mafaaya tukyalaba kalanga banange ekyapa nakitadde mitwetwe nagambye okiseemirira Namiro ekyapa nakirabye kakati gwe katukujja mudiru engeri giwawole gye twaterese tukyalengera kalanga katono nnyo ekyapa kyabbibwa eyakibba teyali mwangu wakuzuula naye kyapa kiriwa n'abaana banoonya kyapa filimu eno yagatiddwa Mwanje Stephen ekyapa engeri gye yakibba nga be yakibbako bakinoonya okamala kyebalina okukola kwe kukiganga bakitutte ku mulubaale bakazi bajja bawaliwa mwatubba ekyapa mwakibba obanjibwangako omulala si Narutaya tukyalengera kala katono nnyo bakuleetera empi ne zikusala weiti ate ng'ennyama okuŋŋanya yawandikiddwa Mwanje Stephen era n'agitendeka tukyagirengera Mafaaya ke kala nke tulaba eno nagambye filimu yafulumye dda leetako oluzannyo wano yawa amalala okubula kw'ekyapa kuleesa obukyayi mu baana ekyapa gye kyabbibwa abaakibbibwako bakinoonya omuganga naye atabuddwa ekyapa babadde bagenze kukiganga amayembe gakitutte galina okiganga ate nga watugamba gakimala jjo gakigangira wiiki ndaba filimu wabba ekyapa kiriwo ekyapa bakuba eŋŋumi mukundi nekulwaza kamunguruze mu kichwa tukyagenda maaso n'akala katono nnyo bamuyita Mwanje Stephen omuzanyi w'olulango tukuleetedde talanta yino ento mu filimu Mafaaya funa kopiyo kati ekyapa watugamba okiganze yakiwa ekitambo ekiba kiganga kirwisaayo jajja leeta ekyapa jajja tebamutuga jajja bamuwa ekyapa kiganga naye yakibba yabaloga bamuyita Kasire John Bosco eno bagiyita Mafaaya teri ku coming soon nenoonya kopi ogigule kati